Na otero kugamba wao jaja nabuzana ne na kaima kalisa jaja kalisa yes ebintu ebyo binengereje bitisa abantu because for wabere eri ku church ba muganda Yesu tabamuzaako muntu mulala racho boko wola bajaja balala atengo ina mukama Katonda wo munange singa kyali bwe kityo kubanga abantu abasinga na kati abanda ba abali eyo bakimanyi kubanga abantu banji baliko kye bayita empewo nga teyeekoza nga takoze eki najja katugeze nga na mwana wa myaka 15 n'ayogera ebyaliwo byatalabako byatamanya kitegeza ana kiva ku ki oba olina okukkiriza nti yes ebyakatonda byakatonda n'ebya bye tukulidde wa bujjajjaffe nabo bwaliwo tetulina kubusuula kubanga nange era ndi musabi ndi mukazi musiraamu nze Sharifa era nzikiriza era we mba nfunye obudde obusaala. Why not? Kubanga ni mukama Katonda jali mukama Katonda tonda. Eyatonda ensi n'eggulu. So I believe ninga ate bakama bange bajjajjange nabo sibasuula. Okirabako n'ogamba iyo n'omwana najitandika okunnyonnyola n'akunnyonnyola olugendo nannyonnyola byatalabako okitegeera. Ate naawe ng'omuntu n'okiteeka mu nkola nga tokoze masitaani nti okoze otya guno gwennyini omuddo ogw'okuttale n'ogenda ne bakugamba kola kino ne kino ne kino oluzaalo. Abakyala balina ebizibu bingi yayingirira obufumbo bwa munne n'amugyawo n'amubonyabonya n'amuteeka ebbali n'ajja gy'oli sharing agamba nze njagala omusajja mwefu nze ndi mukyala wakubiri yes nayingirira abo bakimanyi sibakolako abo tobakolako kubanga ndi mukyala eyaliko omufumbo anti manyi kyekitegeeza naddala okuba nga omuntu akuyingiridde oba manyi kyekitegeeza okuba nga otobye n'omuntu oli n'avaayo n'ayagala okutaataaganya kyakozesa eddogo era abakyala abasinga abajja ewange omukyala kasitajja n'agamba banange Sherry nze kino ne kino ne kino mubuuza omusajja oyo olinamumaze emyaka emeka mulina abaana bameka kati awo nfiirawo nnyo nze nwana olutalo ku mukyala omufumbo nga ye nannyini musajja we ng'ate batobye kozi mpulira nga kinkwatirako ddala kubanga osinziira ku ky'okuyamba omuntu do you have like catalog eyendwa denzoga nti eno neno neno njijjanja naye bw'ojja ng'oli ku ludda luno bwefune bwe sikolako tulistingireyo ku byokolako abagala okutta ekyo sikikolako kubanga bangi bajanaga majagala emmotoka emukuba abeewo nze njagala owagwa eddalu ebyo sibikolako kubanga nange mba neetadde mu kintu ekyo mu kuyiwa omusaayi ekibi kisigala kikola ki kinnumiriza naye nga African hub ziyinza okugeya n'omuntu n'azigatta gatooli n'afa abantu babikola ana omuntu n'afa ne bamukubisa emmotoka ne bamuweereza laddu n'emukuba mu kufaawo wennyini nga bali mu kuzinga omulambo ne gubaako omuntu gwe gulinnya ku muntu oyo simwagala oyankoze bwati ne bwati abantu baze babiraba kitegeeza ebintu byonna tulina bisamma so bituufu so abantu abakola ddala eddagala ddala ze kyennandigambye nze nganze omuntu omukyala alwanirira amaka ge ayagala emirimu okutereera atereeze kubanga bangi ana tulemeddwa obufumbo batugobye ku mirimu ng'olina ekikutawaanya yes so kati oba teweezudde abantu abo benjagalira kubanga ebimu mbiyiseemu mbirabyeko n'okera ku makyalero n'oterera enkya ne mutabuka ebintu ng'ebyo tebibulawo oba olina emabega kyewaleka ky'olina okutereeza biriba birite oba okukkiriza ky'okola kubanga abantu abasinga balaba nti ono slay queen omuwala ono sisaa mwesiga mama fiina yes ekyo nange ekyantiisa nga neŋŋamba bwe nfaanana bwe nti kisoboka kitya neŋŋaana nga neŋŋaana naye bwe nakizuula eddagala bulungi nnyo ndinoga onogera wa empigi emitiyana ntambula mu matala ag'enjawulo wabeera emadagala naye nina jjajja wange azaala mami anyambako ewakanze omukono ogwange kunoga ddagala nfuna n'obubaka nti bwe mba neebase nfuna obubaka ekirala nzivuunula ebirooto omuntu n'agamba nti kino ne kino n'omanya nti okusinziira ku bwe yaloose kubanga ne bakama baffe be tusinza oba betusamirira omanya n'ogamba kusinza ku kiro bwe kyeyaloose oyo jjajja kiwanuka yeetaaga ki bamutereeza batya bakola batya akati nze oyinza okuntunulya n'oyogera ku future oba ebiranja mu maaso awo no nze nga Sherry sikebera siri muntu akebera ndi omunozi w'eddagala nti ana wojja n'ekizibu kyo n'ojja gyendi n'oŋŋamba mutuufu Sherry wano wewambonyabonya kubanga abantu bababbye nnyo mu bintu by'amasabo nze ebintu by'amasabo sibibelievingiramu nze muntu atambuliza omuntu ku nsonga z'obutonzi
Okay. Yes. Nti oze wange oyina ekikuluma okimanyi. Nungamba mutufu sheri kino kye kimbonyabonya nina kye bayita ekyogo. Kye ntabula n'ennyenga n'entegeka nti we nkwata kino n'eddagala n'engata neno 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 okusinziira ku bajjajjange eddagala n'endikuwa n'endikuyengera n'enkuwa n'ogenda n'onaaba ojja kufuna ky'oyagala. Bakwano bo bakyali bakwano bo batera nnyo okutya ebyo nga balowooza byabasawo baganda. Munnange babikola nnyo mikwano gyaffe gikola ensonga. Ate gyezuula abali e Bulaaya abaliwa. Omuntu n'omusanga mukwano gw'olina gati omugamba nti nazzeeko ewuwo. Olina kube naga baneeta ontimba nkwegayiridde. Olina avaayo nakuwaira obujuzi naga bane sheri kino. Olina gamba naga mwana gwenzi naye nayagadde okutambula nga byagaana. Olina atamba n'ali nnyonyi n'agenda e Bulaaya n'akola naye ng'akola ssente zifa. Akola tatambula zimuyita mu ngalo nti kitufu azifuna naye nga ziyita buyisimu nga tetazirabakaawo. So ino kwezula bagamba nti entertainment industry ekyasinze okubeeramu abantu abatambula nina abayimbi b'ensobolo sizo akasa akubamenya naye nga bangi nnyo abeezuula abali ddala obulungi. Yes, nane benkolako abali ddala obulungi ba TV presenter akubasa kukwasa byamabya abaka client bange kubanga olw'ensonga nti nalanga nga ab'ebizigo ng'omuntu eba bimukozeeko obujulizi naye abakyala tebabyagala. Oli n'agamba nti kankoledde counter splash omwami wange yangambye leero kino n'omutimba olw'okuba ng'obeera excited nti akuwadde review ye n'atabuka biki n'abalala ne bagamba sijja genda wuoyo alabisa so kati ebyama by'abalwadde mbyesigaliza. Okay. Mu industry yaffe entertainment kiki ekisinga okutawaanya abantu kyebasinga okugirewo ng'abayimbi abayimbi abasinga baliko bamweyana kubanga bamweyana ye muyimbi. Bamweyana muyimbi? Eye kati obanga mbenti ye mpewo oba gwe musambwa gwe tumanyi feno gutambulira mweyo line. Okay. Yes, ayo kuzoganya ku stage ya elimu entertainment ye mpewo esinga okuluma bachi abayimbi. Yes. Nakayaga bamweyana so oyina okubanga omutegede kyovola abasinga basanga bakosa ebiragalagala ebyenjawulo. Oba oyina okutereeza bamweyana w'omujje mu bulalu mu bwakalalu omuzimbulangira. Baibo boolabanga batutumukira ddala n'abeera waakabi n'akuba obusuuti n'abawa ttabbu nga tolina ky'omugambayo. Bobi Wine bamweyana yamutereeza. Gwe ky'oba omanya weezuule weetegere obulamu bukugondera nnyo. Okay, kati ng'omaze okusalawo okutwala direction eno. Tero kulabanga ensonga zino zikola nga ne muwala owaali naddala kino ekita ekisemba kyetala kiri eno ng'oli mu byoto kintu ekyo kikosa kitya mwami wo yakikkiriza n'akigira oba kinenge gye kimukosa omwami wange eyali naye ensonga azimanyi. Yes, musajja wa nsonga naye azimanyi nnyo kubanga azimanyi era atambuza byatambuzanga y'omuntu. So tachina ako buzibu era muwala wange ono ali blessed nnyo ono omuto nti tulwanye entalo singa siba kama bango sanga singa n'okumuzala sandi muzadde kubanga byali bingi nnyaawo. Usually bagamba nti ebintu ebyo biba nga bikusiimye nga gwe bagambanga nti oyina okubeera nti oyamba abantu n'ogaana kiyinza okuviirako n'okutaataagana mu bulamu butereevu nnyo obufumbo bwo oyina engeri gy'osobola obwa attributing obutatambula bulungi ne Thaddeus Katumba kukuba nti wali onyomye bwe kiri bano abantu oba bakama baffe asooka n'akuwa akalembera kye bayita akalembereza ye mutu gw'osanga n'agamba sha shebi naye byayogerako nze nga nagaggawala nga sina kye nali nkoze nze ndi mbufuba obulungi mukwano ogenda kukaaba kijja omanyi ebiseera ebisinga osobola okuba blessed nga bataatabo bajjajjabo baatereeza ng'oli ku mwalirira omutuufu nga gwe tosaanye kubonaabona ng'ate abaliddawo osanga kalembereza ke baasaba nka ka myaka nga 10 kati nga gw'oli mu myaka egyo oli yes oli mukaweweevu niwabaawo gwe baani bakana kambaata ng'olina okwetakulira wasanga teri kye bakoze kati Mukama Katonda waakuwa okumanya n'okutegeera kyekisinga ne weetereza nga bukyali kubanga nange nabeerako mu bufumbo nga ndi happy. Omuntu yenna okutaataagana kitegeeza bakama abo badda wabbali ne bakulekera ababi abalabe abakyamu ne bakola buli kimu kye baagala naye bw'obanga wabatereza nga wabategeera tebasobola kuleka muzzukulu waabwe kukaaba. Did you get wafunako obubaka bwonna obukulaga nti kino kye tukuyisaamu lwakuba onyoomye wano? Of course nabifuna kubanga nze Sherry buli kye neekoleredde mu bulamu bwange nkikoze ndi nzekka nga bandaga nti bisoboka
si gamanti tebanjagaliza kuba mufumbo era nafumba nga ndi happy na yine nebalaba nga ndi very comfortable sina chemanyi cause nali sina chemanyi nga nkyali mu bufumbo bamala kundaga ko mbere eyo mbi bamala kutuusa ku kisenge n'ogamba naye kituufu kyeki niko okufuna obubaka batandika okugamba kubanga babingamba nga muzeeyi wange akanyomonyomo okola bwoti mwana wange kino ngampakanya kubanga nali bulungi ndi ku TV nkola obufumbo mbuyina abaana mbazaala naye mukwano tewaba mirembe bwe nazuula ne nsituka ne ngamba nti esawa neezuule ebintu byakyuka ana okeera ku makya n'ogamba kama bange n'emmotoka njagala njivuge n'okola n'ogisasula nga tomanya ebintu binyi ntula woti mbulamu bwo n'ogamba naye kino kyange kino nakikola nti nga tomanya kadiasanadda katinga butereze no obulamu ino genda maso kubanga obye muyitamu nga the fact tebili vaawo kati okutandika obulamu obupya kye kisinga wesonyiwe bikadde okay abasinga abalowooza nti Sherry ayagala kola sente kwanga abantu batemye empenda zokugagga wala abantu bakoze emirimu gye siraba nga ko mukyasa kino ku TikTok buli wa social media anti yasukka naye nze nganze abantu benkolako nandibadde koz ndi bizigo byembaddemu abantu babintegeredde munyo ate nabyo bimpadde sente nandibadde ngamba kanemere wano kubanga kundabika yange wenkera kumacha kwanga abasajja abankwana eyo gye ntambule nayagala okudetika naga nandibadde ngamba sigena kuwayo kuwokera wano nga enjogera enaku zino nti awo boyo kyezza nandibadde ngamba sijja kwokya naye sikolererawo ya muntu andaba saawa zino nkolerera kuba bulungi eri bakama bange byonna bajja bireetera mbirabako kati neroboza kale gwoli naye ati sina manya oba yasumuse wali kubwa boyfriend oba ali kufiyanse achali awoko tuina bye tuiteekateeka naye nga taliwo yatambulamu mama si kyamulaba yatambulamu badde nebuuza ku mitimbagano nga tachali yagenda ankolerere nnyo kubanga ndi mukazi wa bei so long distance relationship onagisobola ndi mukujiiga ndemukojiga because amaze kati omwaka mulamba nga taliwo omwaka mulamba yatambula dda naye wendi nakimanyira oba nekyo yagala ngo okyagala usobola kigumikiriza mwogera kusimu buli kiseera nnyo nnyo lunaku lulamba ndera bwembanga wendi ndi settled bulungi siri mukwetala kuba nnyo and video calls last time we talked twali tuogeranga alabikanga omupya mu bulamu bwo kati waayise asomuseewo okulaba nti singa akusaba obufumbo osobola obumuwa of course kyetutunuulidde era fenna yes lyekkubo lyetuliko ero lyetwagali seri muntu nnyo atagala wano nawaliwe nfuna omuntu wange n'aba n'ebisaanyizo byenjagala I settle for that person alinayoko abaana nga ggwe bw'olina alinayo but yakugamba nti kiki kye yaviirako oganti akulonde because watunuuliro olina abaana bo omukulu ogwo gwezza ozimba for some time naye muvubuka muto nagamba nti nze situnulayo njagala kubeera naawe I think abasajja bano tebaagala ki kye balaba kungulu baagala muntu wa munda nti bw'atuulako naawe nanyumyako naawe akulaba nti ye gwe asobola okumuzimba gwe asobola omwongerayo gwe alina kyabadde yeetaaga bulijjo omanyifu abakyala tuli gold naye bw'aba omuntu akukepinze nga takutegeddeemu bwa gold bwo omulala nga ye yakulengera dda kuba obeerawo olina nga abantu abalala bakulaba byonna byokola kubanga obulamu bwaffe omuntu akwagala akunoonyerezaako n'akutambulako naganza oyo gwe njagala luliba olwo kati kyansira babwejja mu mikono gye nagamba kankigezese kangezeeko so yava dda nga neegomba nga ndaba nga neegomba nagezaako okunkolako omukwano naye wemba nze ne wentudde mbeera awo ntijja nnyo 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 kozi njagala nnyo omukwano guno ogwogamba wategeera social media awo sivaawo nze tosaa kunjagalira mu nzikiza ndi wa mataala yes kati wemba ne gwe njagadde mba nina omuteeka mu mataala muyina tutegeera nti yooyo Sherry n'omuntu we so sisobola kutandika ate kkolerawo makoona gonna gonna kati nakizuula nendaba nti omuntu antegedde anjagadde nga bwendi alina ebisaanyizo nange ebyenjagala ng'omuntu aŋŋumiikirize wabi wonna kozi yampisa ewabi alina we yampisa ewazibu bwe nali ntuuse nga mpulira obulamu tebukyatambula yes nanzijawo ensonga lwaki nange ngamba kamugumiikirizeeko agende akole akomewo tusuubireyo embaga
transition sokera mu kuchala ne bigendera ko byonna bigenda kujja nga ntambula ne ngenda ngenda kubanga ntambula very soon tugenda kuba wetu kyo ngenda ajja wetu kyo ali munsi ki Sigena kumeshoni nasi jariyo. Tumuze manager. Which is okay. Kulika, nakula banga ozimbi amaka. Yeah. Nebuza Sherry, mubizi gomosa wolo kuvamu nukola project nene wedyo. Gwe kole nsonga zaba kama abo sili. Kenzi nange bintu yatenga nazimba ndi rubuto. Nazimba ndi rubuto cause twatabukanga generalinga tutabuka nenga botabuko ono kuno banga atuddawa ka stress zikujjudde kuumula mnoga kanzirike wakampo mulemu nga bikasera banga banze zayo toyina kyogenda kola toyina wano kifo wavaawo bichi nempu yantuka nengamba naye cause nali njagala kuziba rentals nga bye bintu byendimu nkotegekera abaana nentuka nengamba ne kanzimbe nekolereye ekyange nekifukamira nekisaba nengamba kama bange mbasaba mumpeye ekyange Nentege kampola mpola buli kimu bye bagamba mu olubuto sente zesiba mu mutungo olubuto mwe nakolera ebintu byonna ebisinga byennina.